okubaako mmwe abafuna ebirungi wakati mu biseera bino ebyokusoomooza, ate netusaasira nnyo bannaffe abayita mu kusoomooza okwenjawulo. Bayita obulamu si bwangu naye ate bulungi. Newankubadde si bwangu, oteekwa kujjukira nti bulungi. Era ennaku z'omwezi 7, omwezi gwa Muwakanya 2021, mbaniriza mu program Manya Kyoli Manya Omulimu Gwo, nange Simon Senkai, mututunuulira ebintu ebyenjawulo ebibumba omuntu okubeera ekyo kyayagala okubeera mu nsi. Ebintu bingi ebikola omuntu okufaanana nga bw'alina okufaanana. Era bw'olaba omuntu ng'afaanana nga bw'afaanana, libeera kkuŋŋaanyizo ery'ennono ez'enjawulo, disciplines ez'enjawulo ezimubumba okufaanana ekyo ky'aba afaanana mu kiseera ekyo. Era olwaleero njagala twefumiitirize ennyo ku kye tuyita okutunula sight n'okulengera vision oba okwolesebwa mu njogera ennyangu. Okutunula sight n'okulengera oba okulaba oba okwolesebwa. Ebigambo ebyo byonna bitegeeza ekintu kye kimu: okulengera, okulaba n'okwolesebwa. Mu Lungereza tusobola okubyawula ebigambo bibiri, looking ne seeing. Babisomesa nnyo abaana bato. Osobola okuba nga otunula naye nga tolaba. Okulaba nga bwe twabannyonnyola emabegako si kikolwa ky'amaaso ag'ensi. Okulaba kikolwa ky'amaaso ag'omwoyo mu ggwe. So okutunula kikolwa ky'amaaso gano gennyini ge tulina ku mibiri. Gano ge tulina ge gatunula, naye gali agali munda ge twaliisa ag'omwoyo gwaffe ge gasobola okulaba ebyo omuntu by'aba atunuulidde. Omuntu teyabumbibwa kutambuza bulamu bwe ng'asinziira ku biki by'atunuulidde. Omuntu yabumbibwa atambuze obulamu ng'asinziira ku biki by'alaba. By'otunuulidde byanjawulo nnyo ne ku by'olaba. Osobola okuba nga olwaleero oli wekka mu nnyumba oba wooli oliwo wekka. Bw'otunula ebyo by'otunuulidde bulijjo obitunuulira. Naye bw'oba otudde mu nnyumba yaawo, bw'oba osirikiridde ng'oli mu takisi otambula egenda, newankubadde tonnatuuka gy'olaga, naye ojja kwewuunya walabyeyo dda era olabayo gy'olaga. Tonnatuukayo naye olabayo. Kati bw'otuula awo w'otudde olwaleero w'oli, olaba ki? Ekimu ku kintu ekisinze ennyo okusiba abantu n'okubakuumira we bali okubanga tebatuuka ku bye baagala, kwe kuba nti bagoberera nnyo bye batunuulira okusinga bye balaba mu bo. By'otunuulira biri bweru wa bulamu bwo, naye ate by'olaba bibeera munda w'obulamu bwo.
amaaso go gakulaga ekyo ekiriwo, naye okwolesebwako kukulaga ebyo ebyali baddewo. Amaaso go g'olina ku mubiri gakulaga ekyo ekiriwo kati, naye okwolesebwako oba amaaso g'omwoyo gakulaga ekyali baddewo. Amaaso go gakulaga ebintu nga bwe biri, gano ag'ensi, naye amaaso go ag'omwoyo gakulaga ebintu nga bwe byali badde. Gano gakulaga nga bwe biri, naye ate gali gakulaga nga bwe byali badde. Omuntu teyatondebwa kugoberera bintu nga bwe biri, yatondebwa okugoberera ebintu nga bwe byali badde. Ebintu nga bwe byali badde mwe muva obuyiiya, mwe muva enkyukakyuka ez'amaanyi oba ebintu ebipya. Era omuntu ataaseeseetuke kuva mu kifo waali, omuntu ataakola ennyo kinene mu nsi, anaatambula olugendo newankubadde nga luwanvu mu nsi so nga lumpi mu bikolwa eby'omwoyo, ye muntu oyo agoberera ebyo byatunuulira. Bye tutunuulira mu nsi tebirina nnyo makulu, naye ate bye tulaba mu ffe bye bisinga amakulu. Osobola okuba nga bw'otunula n'otunuulira ensi ekwetoolodde tewali ssente, naye ate mu ggwe waliwo ky'olaba. Mu ntendeka, mu njigiriza y'abaana okuva obuto naddala wano ewaffe, tebatendeka mwana kulengera, kwolesebwa na kulaba, atendekebwa okutunula. Kyava agoberera ebyo byatunuulidde era ne bituuka okumusalirawo ekituufu ky'ateekwa okukola. So ng'omwana yalibadde tagoberera byatunuulidde, yalibadde agoberera byalaba. Byalaba bibeera munda mu ffe, ekyo njagala tukijjukire nnyo. Byolaba bibeera munda mu ggwe. Nti oli asobola okuba ng'afuluma mu ttaka naye ng'alaba ekintu kirala. Omuntu asobola okuba nga atunuulidde, ye kaalabanga akaduuka akatono, naye ng'ate ye buli lwakatuula mu ggwe akatunuulira olaba kaduuka, ye buli lwakatuula mu ggwe koolaba ye alaba gussemaduuka, supermarket. Naye ng'akimanyi nti kino kyalaba, kino kyatunuulidde kitono, kiri kyalaba kye kinene, naye ng'ate ekinene kitudde mu kitono. Bijja bigoberegana. Ebinene bitudde mu bino ebitono, naye bw'oba tosobola kulaba kinene mu kitono tosobola kukijjamu. Katonda addira ente ennene esobola okukuwa amata amangi n'agikweka mu kayana. Katonda addira omukulembeze ow'amaanyi n'amukweka mu kaana ku kyalaawo akaddugala akayiika n'olunyira, n'amukweka awo aleme okulabibwa abatateekwa kumulaba, ab'ensi abalina amaaso amabi. N'amukweka awo, naye ng'ebiseera ebituufu n'ebiro ebituufu ajja kumusitula. Katonda akweka omusajja ow'amaanyi mu kalenzi akato, akweka omukazi ow'amaanyi mu kawala akato. Kyova olaba tosobola kupimaapima muntu kusinziira ku bw'omutunuulidde. Tosobola kupimaapima muntu ng'osinziira bw'omutunuulidde, kubanga ggwe ky'otunuulidde asobola okuba nga si kyali, nga ye bwe yeetunuulira alaba ekintu kirala. Ggwe omutunuulira omulabira walala, naye yeetunuulira yeerabira walala. Ffe wano naddala ku lukalu lwaffe nga bwe ŋŋambye tufugibwa ebyo bye tutunuulidde, ne tujja tulowooza nti bye bisinga okuba eby'amakulu. Nedda. Naye kiki ky'olaba mu ggwe okuviira ddala emabega eyo gye twava emyaka 9-10 emabega, okuviira ddala mu basajja n'abakazi abaatutandika tebaatunuulira byali bibeetoolodde, baalengera ffe. Mu kulengera ffe
enteekateeka ze baakola n'ebintu byonna bye baakola n'ennambika gye baakola byonna byali byetooloolera ku kiki kye baali balengera, kiki kye baali balaba. Waaliwo abatunuulira ebiro by'ebiseera ebyo oba oliawo nga balowooza nti ensi eribeera bw'etyo, naye ate abalala baaliwo nga balengera era nga balaba ensi bw'eribeera, abalala nga balaba ensi bwe yali, waliwo abaalaba ensi bw'eteekwa okubeera. Kyebaba baakola ebyo ne kaakano bye tukyayimiriddeko. Era ntera nnyo okubuuza abawuliriza nga sabbiiti eri ewedde nti ggwe mu kiseera kino okola ki? Tebaagala kuwulira kintu ekyo abasinga obungi, naye ddala ky'okola muzzukulu wo nakabirye nakasatwe nakana aliganyulwa mu ekyo ky'okola oba kirikoma ku mwana wo? Omuzzukulu wo bali munyumiza bunyumiza, kiki ekyaliwo? Amaaso gafugibwa ekkomo ly'okutunula, amaaso gano ag'ensi, naye gali amakulu gafugibwa obuwanvu bw'okulabako munda. Bwe tuba tusomesa omuntu nga tutendeka omwana, tetumutendeka kusinziira ku kiki kyatunuulidde. Twagala okuwanvuya biki by'asobola okulaba, ng'azibiridde mu ye biki by'asobola okulaba. Bw'ozibirira mu ggwe okufuna ekifaananyi ekituufu ku kiki kye tukugamba, zibiriza amaaso go. Bw'ozibiriza ng'ozibye amaaso gano oba amadirisa gano ag'ensi, amaaso gali amatuufu ag'omwoyo agateekwa okulaba gaggula. Kati njagala weebuuze, olaba ki? Bw'otunuulira ekibanja kyo olaba ki? Bw'otunuulira boodabooda yo olaba ki? Bw'otunuulira takisi eyo gy'ovuga olaba ki? Bw'otunuulira edduuka eryo ly'ogendamu, kati ogenda odduka emisinde ogenda, olaba ki? Bw'otunuulira byonna by'okola olwaleero olaba ki? Bwe bukedde ku makya n'otunuulira obudde buno olabye ki mu lunaku lwaleero? Walaba ki mu sabbiiti eno? Walaba ki mu mwezi guno? Walaba ki mu mwaka guno? Bye walaba bye bigenda okusalawo biki by'osobola okukola na biki by'osobola okufuna mu mwaka guno. Kubanga omuntu tafuna kyatunuulidde kyagoba, afuna kyasobola okulaba. Bw'obanga tosobola kulaba, ne bw'otunula otya, ne bw'otunuulira emikisa egy'enjawulo, togenda kusobola kulaba mukisa gwonna gw'osobola kukozesa. Gwe ng'oli ku bizimbe e Kampala, ng'olina gy'olaga w'olina okuyingira, ng'enkuba etonnya nga tokyasobola yadde okusaza ekigere okuva ku lubalaza, ng'otunuulira enkuba ng'ekisiraani, omwana ateeka manvuuli 6 mu nkwawa, n'ajja n'emu ng'agyebikkiridde, kubanga ye bwe yatunuulidde enkuba ate yalabye omukisa. Bw'otunula olaba ki? Okulaba kwe kutusobozesa okubeera abagumiikiriza mu bino bye tutunuulidde. Okulaba kwe kutusobozesa okukola ennyo mu bino bye tutunuulidde. Okulaba kwe kutusobozesa okutambula empola n'okuvvuunuka ensozi ez'enjawulo, kubanga twalengera ne tulaba ne tufuna okwolesebwa okwekyo kye twalaba. Bwe tuba tutambula tetugoberera biki bye tutunuulidde na biki ebitwolekedde, tutunuulira biki bye twolekedde. Totunuulira biki bikwolekedde, otunuulira biki byoyolekedde. Ate kyoyolekedde kisinziira ku ki kye walaba ku ntandikwa y'olugendo lwo. Era obusukkulumu bw'olugendo lw'obulamu bwo tebuli ku biki by'otunuulira buli lunaku, buli ku ki kye walaba ng'otandika olugendo olwo. Ku nkomero ya byonna ekyo kye kisalawo. Abasajja 2 baatumwa
ku lukalu lw'abaddugavu okulaba oba waliyo akatale k'engatto. Omusajja omu yali Muyindi, omusajja omulala yali Mungereza. Omungereza bwe yatuuka wano ne yeetegereza bulungi, n'atalabawo yadde omuntu eyali ayambadde engatto. Kyava ddayo n'agamba bakama be abaamutuma nti temutawaana, eri teri ayambala ngatto, ne bwe tunaatwala engatto teri ajja kuzigula kubanga abantu bonna batambuza bigere. Omuyindi bwe yajja n'atunuulira abantu nga tewali ayambala ngatto, n'okutya n'atya nnyo, yadduka emisinde okuddayo n'abagamba nti twanguwe, eri teri ayambala ngatto, tutwale engatto. Oli yalaba ekizibu, teyalaba mukisa, yagoberera bye yali atunuulidde. Ono yagoberera kye yalaba kubanga yalaba omukisa. Naffe bwe tutyo bwe tubeera mu nsi, ebintu bingi ebitwetoolodde bye tutunuulira, naye ate ne tutasobola kulaba ebyekweseemu. Omukisa tegubeera ku kkubo w'oyita. Oteekwa okuva ku kkubo oyingire mu lusenke, oluyitemu otuuke ewali ssere. Bw'otuuka ewali ssere ate ositule ejjinja eririwo olyoke oggyewo omukisa. Oyo alowooza nti guli kungulu ye muntu ow'ekyasa kino, omuntu atuusiddwa ku mbeera emulowoozesa nti osobola okuweta amakoona amampi n'otuuka gy'olaga. Obuwangaazi bw'ebintu tebusinziira ku bwangu bwo kubifuna. Obuwangaazi bw'ebintu businziira ku kumanya n'okutegeera kw'olina okukuuma era n'okukozesa ebyo by'oba ofunye. Nkiddamu, obuwangaazi bw'ebintu mu nsi, okuwangaala nabyo tebusinziira ku bwangu bw'oyiseemu kubifuna. Biwangaala nga bisinziira ku kumanya n'okutegeera kw'olina ne kw'ofunye okusobola okukozesa ebyo by'olina osobole okubiwangaaza. Kyangu nnyo okukuba ddiiro ng'enjogera ennaku zino bw'eri n'ofuna ekyo ky'oba ofunye. Naye ate kyangu nnyo okufiirwa ekyo ky'oba ofunye kubanga tolina kutegeera kumala kusobola kukikozesa bulungi okiggyemu ky'olina okukiggyamu. Olw'ensonga bw'okifunye tewabaddeewo kintu ky'olaba, obadde otunuulira butunuulizi ekyo, obadde otunuulira ssente, naye tewali ky'obadde olaba ky'oyagala kukola mu ssente. Ky'ova ofuna ssente ezo z'obadde otunuulidde era z'ogoba n'ozifuna mu ngalo zo, era ne bukeera ku makya nga ssente ozirina mu ngalo zo, naye ne zikuggwako n'otuuka ekiseera n'onoonya gye zaalaga nga tolina kye weekolera, tolina kye wajjamu, oba n'obwo obutono bw'olinga eyakolamu n'obutunda era n'ozirya okutuusa lw'oddayo wansi. Mu bulamu obuzibu si kuwalampa lusozi, obuzibu kusigala ku lusozi. Kyangu okutunuulira olusozi n'olulaba era n'ofuba n'olulinnya, naye bw'obanga tolina kye walaba ku ntikko ya lusozi kye wali ogenda kukolayo, ojja kutuukayo obeereyo akaseera okkirirodde. Bajjajjaffe kye bava baatyanga omuvubuka omuto okufuna ensimbi, tebaatyanga lwakuba baali batutiiririra. Nedda, baamanyanga nti tetunnafuna oba oli awo kumanya na kutegeera kumala okusobola okugumiikiriza n'okukwata obulungi ekyo kye tuba tufunye, nga bwe tutakikuba kigwo kyo kyennyini ate kitukuba ekigwo. Abaana abali ku puroguramu eno abakedde okuwuliriza, totunuulira mbeera ya byanfuna by'abakadde bo, tunuulira ky'olaba mu ggwe ng'ozibiridde, ekyo kye weerabamu ky'oba ogoberera mu nsi y'obulamu bwo era ky'oba osabirira, ky'oba osabira ne bwekuba kusiiba ky'oba osiibira. Totunuulira mbeera ekwetoolodde, tunuulira olabe kiri ky'olaba mu ggwe buli lw'otunula oba buli lw'ozibiriza amaaso go. Totunuulira wooli, lengera gy'oyagala okulaga, ebikolwa byo
n'entambula yo bigenda kusinziira ku kiki kye walengera ng'otandika olugendo olwo. Buli lw'otomanya nsonga eyo ebiseera ebisinga ovugibwa by'olaba mu nsi, by'otunuulidde mu nsi. Buli lw'otomanya ki ky'oyagala mu nsi ovugibwa ebyo by'osanga ku makubo era by'otunuulira ku makubo. Temutya. Bino byonna bye mulaba bye mutunuulidde n'amaaso gammwe bikoma, n'ekiti kye mulengera mmwe. Bino byonna bye tutunuulidde ebitwetoolodde ebitutiisa bitiisa maaso gaffe kubanga okutya kuteekebwa mu maaso gaffe. N'ekiki ky'olengera ng'otandika olugendo. Omukubi w'ebikonde bw'ayingira emiguwa aba atunuulidde kisipi n'ensimbi n'ekitiibwa ebijjira ku kuwangula. Aba tatunuulidde musajja gw'agenda kulwana naye na bikonde bigenda kumukubwa. Omuddusi w'emisinde aba atunuulidde kaguwa, aba tatunuulidde buwanvu, aba alaba kaguwa, aba tatunuulidde buwanvu bwa lugendo. N'oyo avuga takisi gw'olaba akutwala tatunuulidde biki biri mu kkubo, atunuulidde ekyokulya ky'agenda okutwalira abantu be, atunuulidde bizinesi gy'ayagala okukolamu, atunuulidde ebyo byagoberera ebimukeezezza okutuula mu mmotoka eyo. Ekyo bw'oba tokirina mu nsi ojja kuba muntu wa bulijjo. Tugoberere bye tulaba so si bye tutunuulira. Mu buli kintu kyonna ky'okola buuzanga lwaki nkikola. Kyetuva tugamba nti ensonga ezibeera emabega w'ebikolwa nkulu nnyo n'okusinga ebikolwa ebikoleddwa. Njagala okubeebaza okuwuliriza puroguramu eno. Leero tubadde tusomesa. Njagala okozesa ebyo oggyemu ebintu byo, oggyemu ebigambo byo nga 1, 2, 3 obikozese mu bulamu bwo otandike okutodduka buddusi na mbuyaga ya nsi. Emyaka gyonna obadde odduka totuuse ku by'oyagala. Emyaka gyonna 2 egiyise obadde onoonya ssente. Ekibuuzo kiri kimu, walekeraawo? N'okutya nakati okyatya. Newankubadde okozeewo by'okoze naye era okyatya. Okimanyi nti bw'ofiirwa kino ky'olina olwaleero kiri tekigenda kubeerawo. Kakati kye kiseera olengere kubanga ne bw'oba okkiriza, ne bw'oba oyagala nnyo, ne bw'onoolwana, ne bw'onookola otya ojja kukifiirwa kino ky'olina. Naye ate kiri kye walengera kye wateekateeka oli kisigaza kubanga ekyo kikyo gibanga mirimu. Ne bw'olwana otya okwenywereza mu kitongole awo wooli, ne bw'olwana otya okwenywereza mu kampuni awo wooli, bw'eba siiyo olunaku lujja kukya lumu ogifulumye. Naye nga bw'oweereza walengera ki? Ekyo kye walengera kye kisinga obukulu. Mwebale nnyo okugoberera puroguramu Manya Ky'oli, manya omulimu gwo. Buli lwe weetegeera mu nsi omanya obuvunaanyizibwa bwo ne by'oteekwa okukola. Genda ku YouTube, teekamu Simon Senkale Foundation, subscribe. Videos zino zonna obubaka buno bwonna ogenda kuba obufuna. Njagala okwebaza Nsimbi ajja n'abukwata ate n'abuteekayo.